Musaza Buddu abatuuze mu kibuga kye Kagologolo mu district ye Bukomansimbi basattira oluvannyuma lw'okusuulirwa ekibaluwa ekibalalika okubalumba okubatematema mu bbanga lya nnaku bbiri. Ekibaluwa kino ekiteereddwako omutwe nti ffe Bakijjambiya kyetondera bannakagologolo nti babasonyiwa Okulwayo nti kubanga Bakijjambiya bano baafuna muko ku buzibu olw'abamu ku bannaabwe okuttibwa ate abalala ne bakwatibwa kyokka nti mu kiwandiiko kino bategeezezza nti yadde guli gutyo naye tekigenda kubalobera kulumba bantu bano kubanga nti emitwe gy'abamu ku bantu bagyetaaga. Bano mu kibaluwa kye Basudde bawadde olwanga 15 omwezi guno tulwe bagenda okulumba Kagologolo era basabye abasobola okubeegattako mbu babeegatteko kubanga batono nnyo. Meya wa Kagologolo Town Council Alex Sekigudde agumizza abatuuze nti ng'abakulembeze wamu n'ab'ebyokwerinda beetegese bulungi okwanganga embeera kyokka n'alabula abaana enzaalo ez'omu kitundu nti bwe babanga be bali mu kukola effujjo lino n'ekigendererwa eky'okutiisatiisa abantu bajja kukwatibwa. Tukizudde nga mulimu bannakigwanyizi abavubuka abagufudde omugano okutiisatiisa abantu basobole okubanyagako ebintu byabwe nga bawandiika oluusi ebipapula ebyo oba ne bajja n'obutooki ekiro nga bamulisaamulisa. Gw'osobole okuddukolemu okusula mu nnyumba enkeera n'endowooza nti bandikikomezza kuba security emaze okufuna obukakafu bagenda bakolako ng'obuyinza bwe bulagira. Naye nkubiriza n'abatuuze obuteebakira ddala nga balowooza nti Kijjambiya kyokka kye kiri wabweru niye ababbi bangi. Tukizudde nga bamu gye basudde ebipapula bagezezzaako okutiisatiisa ate kawungeezi ne bakomawo ekiro ne banyaga ebintu by'abantu bye babalese wabweru. Kagologolo Town Council esaragana n'eggombolola ya Kitanda awasooka okusuulibwa ebipapula kw'ossa kibinga ewasooka okutemwa omutuuze kyokka nnyini ntebe wa disitulikiti ye Bukomansimbi Fred Nyenje Kayira ategeezezza nti amaanyi ge baateeka mu ggombolola ezo era ge batadde mu disitulikiti yonna okulaba ng'abatuuze tebatuusibwako bulabe. Musaza Kyaddondo abatuuze b'e Mutungo mu zooni ey'11 bakeeredde mu Kikangabwa bwe bagudde ku mulambo gwa mutuuze munnaabwe ng'afudde mu nfa etannategeerekeka. Omugenzi ategeereke senti ye Saafina Natukunda ng'ono abadde mukulembeze ku lukiiko olw'ekyalo kino wabula ng'abatuuze bagamba nti wandibanga waliwo abamuyingiridde ne bamutuusaako obulabe. Poliisi eyitiddwa okulaba ogubadde era etandikiddewo okunoonyereza ku kisa omukyalo ono. Nnyini ntebe w'ekyalo kino ekya Mutungo zooni 11 David Wasiye agambye nti enfa ya munnaabwe ekyalimu ebibuuzo bingi ebyetaaga okwanukulwa. Mbadde wano waka ku makya nga bamufuna essimu omu ku akakiiko kange mumaanya ye Saafina Natukunda afiridde mu kimunju ate ng'eggulodala naye ng'omukyala mulamu nga talina muzibu wona wona. Poliisi yandibadde ejja n'ebyokutuula ekituufu kubanga yabadde mulamu funa ekikangabwa kyakumase guno takoze kikyafudde omufi abadde omulamu ddala nga n'ekyokukola yabadde akola katwaga tumumanye kiki ekiisa omuntu waffe. Musaza Singo akakiiko ka disitulikiti y'emityana akalwanyisa ekirwadde lumiima mawuggwe keeraliikirivu olw'abamu ku basomesa mu masomero g'obwannannyini mu disitulikiti eno obutaba na buyigirize bumala nti nga kino kiyinza okukosa amasomero gano singa omuggalo ku gwo gaba gujiddwawo. Kino kyazuuliddwa wakati mu kugema abasomesa okugenda mu maaso ne basanga nti abasomesa abamu ebiwandiiko bye balagayo byeraliikiriza ng'abamu tebalina buyigirize bwetaagisa. Omwogezi wa disitulikiti y'emityana Edward Muganga bw'abadde ayogerako ne Radio Kyabasa agambye nti ng'olukiiko olulwanyisa COVID-19 emityana kino kibasomoozezza kinene kubanga abamu balina obuyigirize bwa siniya ya 4 ne siniya ey'omukaaga ng'abamu kibalemesezza n'okufuna doozi zaabwe za COVID-19 kubanga tebalina mpapula ziraga nti ddala basomesa. Edward Muganga ategeezezza nti abasomesa wabula okutwalira awamu bajjumbidde okugemebwa n'agamba nti abasomesa abaakagemebwa baweze 18 emityana. Bulamu yatuweereza doozi ezisukka 14,500 ez'eddagala erigema COVID-19 nga kuliko doozi 12 eza Sinovac ne 12,500 eza AstraZeneca. Mu kiseera kino ekibalo oba statistics ze tulina ziraga nti twakagema abasomesa 18,000 naye okusomooza kwe tusanze nga district okusomooza kuno kuli nnyo ku masomero gaffe aga private agasinga gayina abasomesa naye nga siba asomesa abatendeke.
Musaza Mahogola abasomesa mu masomero ag'obwannannyini esemba bule bawanjagidde bannaabwe abatannagenda kwegemesa kirwadde lumiima mawuggwe bakikole mu bwangu kisobozese gavumenti okugulawo amasomero mu bwangu ennyo. Abasomesa bano basinzidde ku kkanisa eya Way to Paradise Miracle Center esemba bule. Omusumba Jackson Mulungi bw'abadde nga bakwasa ebintu omuli ebyokulya n'ebiyambisibwa mu bulamu obwa bulijjo okubayambako mu muggalo guno gwe bali mu kumpi kati emyaka ebiri. Abasomesa bano basabye President Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa alowooze ku byenjigiriza agulewo amasomero kubanga ebyenjigiriza we bitali tewali kisobola kugenda mu maaso era ne bategeeza nti bannaabwe bangi amasomero mwe baali bakola gatundiddwa n'amalala ne gawambibwa banka. Mwami President chemusaba tirichimu alowooze ku masomero kubanga egwanga lyonna lyetaaga education watali education tewali kigenda mu maaso education edimu etandike abayizi baffe boononeke n'ebyalo abaana tebakyalina kye bakola abazadde nabo bali wale tebamanyi kyakuzzaako amasomero ga private akwatireko kubanga amasomero agasinga bagenda gatunda olw'ensonga tebatulalina ssente. Yo Musumba Jackson Mulungi asabye abakulembeze bonna okuyamba ku bantu abali mu mbeera embi era n'awanjagira President Yoweri Museveni Kaguta Tibuhaburwa alowooze ku by'okuggulawo amasomero kubanga abaana naddala abawala boonoonesa ebitagambika. Abantu baffe bano tebafiiriddwako era nga be bamu abasinze okukosebwa olw'omuggalo okutuusa ku ddala nga n'abannannyini masomero ge baali basomesaamu batuuse okugaagala okugatunda kati abantu bano betabalowoozaako tetuba abantu b'enkanya be bantu abatafunyina ku ssente za Prime Minister ziyasubiza kati ngeye nkubirizana buli muntu yenna lowooza ku bantu b'omu district yo bana be bantu abasitula abaana baffe be bantu abaali badde balitwali bakulu nnyo mu ggwanga lino engeri yonna esoboka ekolebwe amasomero abaana baffe bafudde abaana baffe embuto bafunye embuto ebyokusoma bibanyiye tebakyalina ssuubi neera balowooza n'okulowooza ne guno omulundi bayinza okuba nga bakagaggulawo ate era ne baddemu ne bagaggala badde nsaba gavumenti gulawo amasomero. Ate musaza Kyaddondo abayivu mu Uganda baagala gavumenti ennyonnyole ku biseera by'ensene eby'omu maaso mu kisaawe eky'ebyenjigiriza tikubanga Uganda eyolekedde akatyabaga kennyini akebbulali emirimu ettemu wamu n'obubbi. Dr. Paulo Katambanga emumyuka wa Senkulo wa Bugema University agambye nti singa amasomero tegaggulwawo mu bwangu ddala Uganda eyolekedde okufuna obuzibu obunene ddala obw'abantu abatasomye. Dr. Paulo Katamba ategeezezza nti Uganda erina okutetenkanya okulaba ng'ebyenjigiriza tebifa kubanga abantu abatasomye bajja kuba bazibu nnyo okukulembera. Tetusobola kubeera awo nga tetusoma kubanga buli lw'otta okusoma kw'abaana otta enkulaakulana y'eggwanga. COVID kyakoze zino ebbanga lyonna lyonna abaana lye batasomye n'abaana batadde mu kusoma kigenda okukosa eggwanga lino okumala emyaka n'emyaka. Gamba ngaffe abayise mu biseera eby'entalo abaana bataasoma mu lutalo lw'olwero ekyo kyakosa eggwanga emyaka n'emyaka. Otulowoose nga South Africa ezaali mu kulwana entalo ez'okusosola mulangi waliwo generation y'abaana yononeka kati naffe wano tulina abaana bano abagenda okubeera awo nga tebasomye tebakyayagala kudda mu masomero tebajja kufuna mirimu they are not skilled what are we going to do with them tugenda bakolera ki Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 8 n'amawulire amalala tova ku mukutu kya Bassa.